Tubaaniriza abalabi baffe aba MRU TV. Olwaleero tuli wano mu kitundu ky'e Lungujja okumanya ebizibu abantu bye basanga mu biseera by'enkuba. Enkuba etonnya ennyo ensangi zino yeeraliikiriza abatuuze mu kitundu ky'e Kikandwa olw'emyala okujjula amazzi ne gayingira mu mayumba g'abantu ekireeta okubaluka kw'amasannyalaze wamu n'okwonoona ebintu byabwe. Abasinga obungi amasannyalaze gabakuba. Kati jojjuzi wali wa aji amazzi gayingira munda, amasannyalaze gakuba abasumaali, then okwo abamu bakosebwa, abamu bafuna obuzibu obw'amaanyi. Bano bagamba nti olw'okuseerera kw'ekkubo lino mu biseera by'enkuba kibalemesa okutuuka ku mirimu gyabwe amangu anti nga ne boodabooda kizibeera kizibu okuliyitamu. Oluusi enkuba egenda n'etonya ku makya nga tosobola kukeera nnyo kukola, kikisumbuwa. Oluusi oyinza okuzuukuka mangu naye ogenda otuuka mu kkubo nga lyonna liseeredde nga ne booda tesobola kusala. Bo abasuubuzi mu kitundu kino bagamba nti enkuba ebalemesa okukeera okusuubula ebintu byabwe ne beesanga ng'olunaku tebalina kye balufunyeemu. Ensi enkuba bw'etonnya binkwata nti sobola zuukuka mu nkuba eyo ebeera etonnya ennyo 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 ate ngende nsuubule. Kwegamba obudde bunkwata olumu ne sitasobola genda kuleeta bintu kutunza mu lunaku, olunaku munaye ne lunsala. Balandiroodi b'omu kitundu kino beeraliikirivu olw'amazzi agagoba abapangisa mu mayumba ekikendeeza akatale Abantu abamu nga bananyini mayumba, then aba yakateekawo omuntu nayingira nga asudde ssente, alina amaana ava mu nyumba ngaodde nga omwezi teginakugwa, then aba nyumba zifa zita akatale kaba kafa. Omu ku bayizi abasula mu kitundu kino agamba nti enkuba y'okumakya ebaleetera okutuuka leeti ku ssomero ssaako n'okumisinga okusoma kw'okumakya. Singa oyinza obeera ne lecture ya ssaawa 2, enkuba neetonya paka nga ssaawa 6 nenemererwa okugenda mu lecture. N'ekirala, enkuba enzibuwalira mu kutambulira ddala, amakubo g'eno ga ttaka ate oluusi emyala gijjula tegatandika osala nga gadda mu kkubo nekinzibuwalira okugenda ku ssomero. Bano bagamba nti abakulembeze balisomesezza abantu ku ngeri y'okukuumamu kasasiro ne balekerawo okumusuula myala wamu n'okugogola emyala mu biseera ng'enkuba tennatandika okusobozesa amazzi okuyitawo obulungi. Abakulembeze bandisomesezza abatuuze engeri gy'okuterekamu kasasiro, then ne bamukuŋŋaanya wamu ne bamutwala lumu negiganya okuzibikira emyala. Nabukeera.